Abakyala ku mwalo gw'Eddewe mu Town Council y'e Kajjansi mu district y'e Wakiso batendereza nnyo ssentebe wa district eno Matiya Lwanga Bwanika olw'okubafaako n'abaleetera emisomo egy'okwekulaakulanya n'okwetandikirawo emirimu basobole okuva mu bwavu. Oluvannyuma lwa gavumenti okuteeka amagye ku mazzi, obulamu bw'abakyala bano bagamba bwadda nnyo emabega nti kubanga baagobwa ku mazzi era ne bakaluubirirwa nnyo omulimu gwabwe ogw'okuvuba ekyabaleetera obwavu. Ebyennyanja tebikyalabika, emirimu gyonoonekedde ddala, gifiiridde ddala, naye okusoomozebwa kw'amaanyi nnyo mu bintu eby'enjawulo ku nfuna zaffe. Abaana baffe ebimu tebakyafuna byetaago nga bwe byali babifuna. Omukyala asobola okutandika bulungi nnyo ne bagiya, asobola okutandika bulungi nnyo ne donati, asobola okutandika bulungi nnyo n'emboga n'eŋŋano gy'alina nga bimweto. Kapito mutono nnyo bw'agaziwa ossaako n'ebirala ku bagiya n'ogattako amenvu, ku menvu n'okolamu n'osogolamu omubisi nnyo. Sofa abantu ba wansi ne tubanga tetufunyeemu. Mwalimu emisoso mingi okuba ne bank account, olina okuba ng'olina business eri registered, kale ne wesanga ffe abakyala basigala ewaka. Omu ku bakyala bano Nakuya Elizabeth nga kansala ku Town Council y'e Kajjansi agamba nti n'enteekateeka za gavumenti oluusi bo ng'abakyala tebazifunamu nga ziganyulwa balondemu bokka ekibakosezza ennyo mu kugenda kwabwe mu maaso. Basiba babakuba, babatigomya, obutimba babwokya, amaato bagamenya, kugamba ne babeera nga tebalina byakola ki kyakwe wewe bajja nsimbi. Naye kaakati abakyala bwe baba nga basobola otutuula ewaka, omwami n'agamba nti kaakati nze kanene njiribe, naye n'asigala nga wano akolawo akabagiya, akolawo ka crisps, n'afunawo akatunda. Kiba kijja kwanguyiza obulamu bwabwe okulaba nga basinvula okuva ku ddala lye baliko okutuuka ku ddala, kubanga amaka geetaaga abantu abakozi because babeera n'abaana. Mu kaweefube w'okubazza engulu ng'enjogera bweri, ssentebe wa disitulikiti y'e Wakiso nga mu kiseera kino ayagala kukiikira abantu ba Busiro South mu Parliament, Matiya Lwanga Bwanika abaleetedde omusomo ogw'enjawulo mwe batendekeddwa okukola ebintu eby'enjawulo ebisobola okwegobako obwavu ng'ebizigo n'obumpwankimpwanki obulala ebitundibwa ebisobola okufunibwa omuntu yenna ali oku. Naye kituuka mu kukulaakulana kuba omuntu tosobola ate kubeerawo kulya buli na kunywa. Oba omaze okufuna ebikuyimirizaawo ng'omuntu ate oteeka okufuna n'ebikujja mu mbeera gy'olimu ogende mu ndala. Kakati enkola ya Nansi wa Mukanga ekizibu gisinziiramu n'okola ki? Ate naffe tulinayo emikwano gyaffe gitwesiga egisobola otuyambako mu kukulaakulanya abantu. Naye era gikubuuza gye bali mu mateeka, balina obukulembeze. Akuliddemu okutendeka abakyala bano Ssempala Margaret agamba nti bibatendekeddwa singa babissaako essira bisobolera ddala okubabbulula. Omukyala asobola okutandika bulungi nnyo ne bagiya, asobola okutandika bulungi nnyo ne donati, asobola okutandika bulungi nnyo n'emboga n'eŋŋano gy'alina nga bimweto. Kapito mutono nnyo bw'agaziwa ossaako n'ebirala ku bagiya n'ogattako amenvu, ku menvu n'okolamu n'osogolamu omubisi. Ye ssentebe Bwanika asabye abakyala bano bakeraawo okwekubagiza n'okulowooleza mu kubawa wabula bakole emirimu gino egy'ekikugu egibatendekeddwa olwo bajja kufunamu. Bakotoggedde nnyo abakulembeze, bakotoggedde nnyo, tubalimbye nnyo. Era osanga bangi kati bakayanira Simi Parish Development Model, Simi Myoga, naye ng'ensi zino ezaaliwo edda bano abakulu be mumanyi ba Kezironi, mumumanyi Kezironi awe Bulondo, babawanga PDM okuzimba amakaago, yalina nno ne petrol station. Kezironi yalina petrol station wali ekibuye ng'avaayo kiro n'akomawo awo ng'e Bulondo oyita mu bibira temuli bantu, naye nga mugagga nga tewali gavumenti egaba ki? Abantu bano baali bakola.